Gwe omuntu wakuyita toyitaba. Anko yangana. Oyo awo abeera awo. Kati obadde omanyi ki kyenkuyitira? Bale ndayitaba anko nangamba siyitaba. Nga gaana okuyitaba gaana ati. Nga nze mukugaana okuyitaba ndi musiru. Nga lwaki ngaana okuyitaba? Yanganye. Oli mwana muto gwe bagaana okuyitaba. Abadde ali kungoba agoba. Mwankugoba nti kati wano wano bagoberawo omuntu. Nze nga nkusanze otudde gamba kimu obedde oli mu ntebe onyumya naye. Nedda mbadde sirina we nzirukira. Kyomu ggwe nno. Maama eyo emboozi ebadde y'amaanyi ekuganye n'okuyitaba. Munyumya. Ate tunyumya biki? Ate ngamba ekibu omuntu otuukira omuyita omuyita n'agaana okuyitaba. Oba obadde oyitaba mpola nga tawulira. Kyomu obadde toyita nga towulira nga nkuyita. Wamma anko yaŋŋanya oyitaba. Nkuganye ntya nkuganye ntya mbu ki? Buno siyitaba. Mumuki? Shia. Siyitaba. Kati obadde okola ki? Kati lwaki omutiisatiisa obadde okola ki? Si kumutiisa. Ye yampise. Namuyise nga bulijjo bw'oyita omuntu nga nakyenjega omutuma muwa. Kati newakintumye. Ate abadde agaana wano ng'aŋŋamba mbu simanya sitasobola kugendayo nga mugamba genda ngamba tagenda genda ŋŋenda togenda sigenda nange ne mmuleka. Anko nali nkutenguyeeko. N'agamba mbu ayagala kurelaxinga. Anko waayiriza. Ate kuwaayira? Nali nkutenguyeeko n'ontuma ne ŋŋaana. Gwe amanyi bwe weeyogeza. Wamma anko alimba. Nze kibadde kikumpisizza. Balance gwafisizzaawo ku makya. Nga njagala kugamba oyambuke eri waggulewo oli omukyala ku luzzi. Ate ate nasali balance nga si wuwo. Wuwo. Anti anti yangamba balance mutereka ne mumuwa. Otegedde balance omutereka n'omumuwa kitegeeza tukyalina bye tugulako. Tannaba kufuuka balance. Balance amugwa mukuwe. Anaaba afiseewo nga tumaze okugula buli kimu. Anaafuuka balance. Yagambako anti nti namukuwadde balance. Ngenda mugamba. Ogenda kwambuka waggulu eri ku lusozi ondeetereyo sweet. Sweet ki? Njagala ono Big Daddy. Tewali Big Daddy. Gyali. Oziko Big Bomb. Abeeno bo balina Big Bomb naye njagala ki Big Daddy kiri eyo waggulu. Ogenda kwambuka eri ku Waliwo lusozi. sweet gwe bayita Big Daddy. Ye abeeramu Obiti munda. Mwattu. Ogenda kwambuka eri waggulu ku luzzi. Ngulayo bumeka? Njagalayo kamu. Kamu nga kanona eyo yonna yonna. Naawe obadde oyagala? Anedda. Kale gula bubiri naye weegulireko. Anti nga mane wano waliwo okumpimpi. Oyo ali expired, nze njagala oli. Njagala oli, oli omukyala ye sweet we aggwawo mangu. Wama wano wano okumpi abeera expired. Oba ondeetera ndeetera kala blue. Otyo omukulu mbuulira. Ani? Ggwe. Olina ekyomu mwenyonyogera mwenyonyogera. Nze nyonyogera kyomu nze. Ate abadde akola ki wano eno? Ate mu bennyonyogera oyo ate taliimu. Nze bennyonyogera mbamanyi. Nze mu bennyonyogera kyomu taliimu. Kati nga nzira kwenyonyogera nga nyonyogera biki? Vaawo naawe ate ne tonswaza, tonswaza kunzisa wansi kutuuka kweyo level. Tewali akuswaza gwe weeswaza wekka. Ate neeswaza nti nzunda bye nna kye mukola. By'oli mu kukola namuyise dda lwaki tayitaba? Abadde ali bweru. Lwakuba bw'ayingidde n'abadde akyambuuza. Naye nkubuulire mukwano, ofubye nnyo okulaba ng'osiriwaza naye nze by'ogenda osiriwaza buli omu. Ogenda bisiriwaza maama enjo. Ate kusiriwaza ki? Eyo entegeera gw'ogenda okusiriwaza olimberimba abeere ng'abiraba bw'atyo nabankema. So si nze Nassali. Okikakasa, okikakasa onsanzeeko, onsanzeeko nga munyonyogera. Ha, onsanzeeko nga munyonyogera. Nkusanze. Ate Nga nkola sikusanze. ntya? Nze nga munyonyogera. Munyonyogera nti, oh. Ate tobinneekozaako, Ate tobinkola. ngamba njagala kukola nti, Tobinkola, ngondagondaga biki? Njagala kukola. Tobinkola, sibyagala, tobinkola. Tobyagala okyakasa? Sibyagala, tobinkola. Ozo, obyagala, tobyagala? Sibyagala, tobinkola. Mbuulire amazima, salawo, obyagala, tobyagala. Kati wemba mbyagala gwe oba olina genda ng'obikola buli omu. Ate kati mbimukozeeko, ekisobola nkugambye, sisobola bimunyonyogera na binyonyogera ggwe. Twala eri nkulabye bulungi, wena wena wenna omulemezza ali awo buli kaseera obeera omweyisaayisa. Okunsalako ono bweti n'engweri, oyo sisobola. Sisobola. Wano osooka kukwata lugoye lwe n'olusala, ekyo ne tukitegeera. By the way, omwana alabika musege. Oyo omwana, oyo omwana, gwe nalabika simanya, simanya abayaayi. Oyo omwana mubanda, nze sisobola nga nnasala, kati mbuli ensonga nga nsala uniform ye yaki. Nga nsala Gwe, yaki. gwe wagambye sikumanyi era wagisala ng'oyagala kumulingiza, naye oswadde. Bannange sisobola. Sisobola. Maama gw'oli waawo asomba buli kimu. Kati salawo, kati salawo. Omwana agenze wanaatuukira ku lusozi ng'era ensonga ziwedde. Sirina kyakusalawo, sirina kyakusalawo ng'okwata gwe buli kimu okigattiko. Sirina kyemwagaza. Kyomu, ng'oli ku bwangu. Gyendi nnyabo, oli oti? Gyendi. Ate olagawo? Ngenda yali kutima bintu bya anti Nassali. Bintu ki? Antumye swiiti, omanyi bannange olwo simanyi nze nakyayagala. Antumye swiiti neŋŋaana nemugakangula wali swiiti. Wamala ku maduuka tewali swiiti. Awo waliwo swiiti awo. Nemuga ngende kugulya swiiti, nanga ngule swiiti bomu, simanya ngule daddies, simanya ngule big bomu. Awo wennyini nnyini batundawo swiiti bomu. Nze nkubula edda ayagala musitula, bamugamba mutwale. Kati ono wantuma ewala. Tukalawa n'enkuba yino yeri mu kutonya. Kyokka ngende eri ewala mbu nnoonye swiiti. Wano ku maduuka waliwo okumpi. Okimanyi nti nno bali mu kwerera. Mulabye ng'ali mu mulera. Mulabye ng'ali mu mulera, anko n'amugamba tugende mu mmotoka. Tugende mu mmotoka. Ne bagenda. Kyake kwe kuntuma eno ewala. Ne wali ewa Dani wennyini nnyini awo. Ne bannange ng'omanyi antumye swiiti daddy, swiiti bomu, swiiti biki, buli kimu ki swiiti. Kyokka nga ne wano ku maduuka kwebiri okumpi. Nimwe kati anti kandeete wano okumpi nanga ngende eri ewala. Hey! Tegeeza ngendeko wano wa anko. Awo wennyini nnyini awo batunda wa. Omusajja alina swiiti. Atunda swiiti bomu ate ki ekikutwala ewala? Amma n'enkuba yiino ate kati era ngende eri mu nkuba. Genda awo wennyini nnyini awo. Omanyi ky'oba okola? Wandigenze. Ewa. N'osooka n'oddayo ewaka. Sooka ogenda ogula wali swiiti bomu. Omala odde ewaka. Kale nninza okuddayo nga simuguze. Anti kye nkugamba kiki? Omukyalo oyo nga we mmulaba alabika ayagala kwonoona amaka ga munne. Gwe tomulaba amaaso gona gamuli mu ngalo bw'ati. Bw'atyo, bw'atyo, bw'atyo. Gula mangu wali swiiti otera ogende. Kubanga ekinaddirira. Gende nkuume wa anti, waka wa anti. Genda okuume, gwe genda ogula wali swiiti omale otambule ogende. Nze kye nkunnyonnyodde kyekyo. Nange kanneeyongereyo. Buli kimu kiwulya kimusanyusa. Nze aleeta wano ebisinga obulungi ne bano nze abasuubuzi abaana bonna. Obwo nabwo bwakulya. Obadde oyagalako. Kati gwe ku bulungi bw'oliko sobola n'okukwako okulya n'olyako. Nedda. Nedda. Kale gwe ojja kukima swiiti. Ntokaayana. Tebajja kalaba kano. Tebajja kalaba. Naye kala kano ako badde okaagala. Naye maama olina otuuso. Tulinga otonnakirijja. Ojja bitegeera. Awo bampalana, mpalana zaakyalo. Tondaba nga bwendi. Nnyo n'amaanyi. Eri bayaaye. Bajja kukwatayo oli mwana muto. Ojjukira kale kala ke bawooza nti kaali katamidde. Bwe kaali kakkirira bwe kati awo ekkoona. Bwe baakakwatira abayaaye. Wano buli kimu nkitunda ate buli omu n'agenda nga musanyufu. Bane bali kusiima bambi. Akasusu ako. Okasiiga samona ne kanyirira. Naye wano ojja. Nze ndi mukwano gwo nja kukuguza buli ky'oyagala. Ate ebiwooma. Kale mukwano. Oba bali kumpagira.